Amanya Bukenya Nelson ku Facebook nsangibwa ku Bukenya Media ne ku YouTube nako nsanga ku Bukenya Media subscribinga ku YouTube sobola okulaba video zange. Ensonga ya leero nkulu nga we nasuubiza nti nnina bwino gwe ndeeta. Ensonga eya leero amazima gali nti nkulu nnyo ku site eya NRM. Era njagala osharinge video eno sikyogerangako. Njagala osharinge video eno etuuke ku bekikwatako. Omukulu mukulembeze wa NUP we bayita Bobi Wine asensedde kye bayita NRM. Naddala mu bitundu eby'omu byalo. Agisensedde mu bulungi ne mu bubi. Mu mbeera yonna. Ngenda kukuleetera bwino w'omunda, w'omunda ddala ddala. Naye nga sinaba kikola, njagala osharinga vidiyo eno. Gw'atasobola kusharinga, waakiri tagging omuntu gw'omanyi nti gwe kikwatako mu NRM. Bw'oba tosobola kutagginga, waakiri gidownloading ogiuploading ku page yo ku wolo yo, oba gidownloading ogisindikira bwe kikwatako. Bwino gwe ndeeta mutuufu ddala ddala ddala. Ng'era nabwo enkola yaabwe w'eri nti bafunvubira nnyo mu kufulumya bwino. Obawulira nga bafulumya bwino ava mu State House, obafulumya nga bafulumya bwino ava mu Buganda. Kati naffe tutandise. Bwino mukulu nnyo. Ntandise bwe nti oluvannyuma lwa lockdown, lockdown nga w'eri, Bobi Wine yakola enteekateeka ez'okusitalaaga ebitundu. Era n'ateekawo ekibiina kye, n'ateekawo n'azimbawo eriringa ejje ezzibizi lye yayita Silent, yaliyita NUP Silent Network. Nga eryo ejje ezzibizi. Era ejje eryo liyina abantu ab'oku ntikko nga mu ranks nti bano balina beddiriŋŋana. Nga Bobi Wine abamutuukirira bali bana ku bataano bokka be bamutuukirira. Ne wabaawo abaddirira abasupplying oba abaleeta information okugitwala mu byalo. Ekyo kyakolebwa oluvannyuma lwa Bobi Wine okukimanya nti gavumenti ya Museveni eyina obuwagizi bungi nnyo mu byalo. Era mu Kampala mutaliimu nnyo, essira alitadde mu byalo. Bw'ateekawo emitendero gw'okubiri ogwo ogutwala information ogutambula nga guva mu kyalo ne gujja eno, ne wabaawo be basanga ate mu byalo. Ngira mu be basanga mu byalo mwe muli bakadas aba NRM, ba LCs ab'oku bitundu ku magombolola ku disitulikiti nga balondamu abakulu. Era Bobi Wine yateekawo nnyo force nene nnyo okugula lockdown okuvaawo, kwe kuteekawo force y'obusepiki bubeerewo okuba obusepiki ng'ayagala bantu baggulewo, makyaki gaggulewo asobole okubanga atambuza ekintu kye. Ekyo kya Silent Network. Mu kyaki baagalayo abantu abakulu ab'oku ntikko. Njagala message eno ogitambuze. Omuli omusabisa, omuli omukubiriza, abantu abo ab'oku ntikko nga bana bataano be baagalamu bokka. Babatuuza, bababuulira kiki baagala babakolere. Balumbye bakadazi ba NRM ku bitundu nga balina ttiimu erumba n'enoonyereza nti aliwa owa NRM. Waliyo aba NUP ababalaga nti ono owa NRM. Ne babasuubiza ensi n'eggulu okubakolera ebintu ebingi NRM byeremeddwa okubakolera bo nga bakada. Era ne babawaako ne ku ssente entonotono okuba ng'okubasibako
nene baba gamba musigalenga mukolera NRM eranga baba subiza sente ndale nyingi okuzibawa au maso nga chigenda kuabika au nga chigenda kuabika au nawo bagalawo baino kubawa sente ndala bakute ba LCs bonna abo mu bitundu bonna bebe kutitanda bakwagala nnyo bantu bano ba wansi bali nnyo ku ba LCs chiame bali ku bantu abakulu abenkizo mu bitundu ngoli mukulu abango oli mugagga ngoyo ngoyina ba followers ngoyina enkizo boyina family nene aba benkizo bebanyonyola ne bakwata abakulembeze ba machachi bokka nga beba kuata ne bakola meeting ne bakunyonyola ebibi enali mu byekoze nga mu bibi ebyo mulimu ebirungi n'ebibi mu bufunze mulimu ne blackmailing okusigeko oba okusiga enziro ne babawo n'obunafu nga bategedde nti mu kyalo kino bunafu kyobuliyo banyonyola abantu okusinziira ku bunafu obuli ku kyalo kwe basinziira ne batandika okunnyonnyola abantu ebibi era ne balaga nti nno NRM mbi nnyo n'amagye gonna gonna gali ku sayidi ya NRM sigaggwanga webamala okukumatiza gwenga owa NRM n'okkiriza ate bakussaako era mbega balabira eddala okkiriza bituufu okategeddaako nagambe shiyali nga vidiyo wemala okunnyonnyola n'olaga nti okkiriza basigala bakufollowing okuteekako bambega bakakasize ddala omuntu ono ddala akkiriza mu mutima era bakugamba sigala ng'okolera NRM naye nga balina we bajja okukwagalira okategeddaako okitegedde ekyo nkugambe essira balitadde mu kyalo kubanga bakimanyi obuwagizi bwa NRM buli mu kyalo buli mu byalo balina enteekateeka ez'amaanyi ddala nkugambye basoose ne bagamba kaada za ba NRM nti bakubuuza nti gwe NRM yali ekoledde ki bukyefuga kati bo ne bakusuubiza ebintu bingi ani sente we batandise okkuwa naye ng'essaawa zino tebali mu kampeeni yakuba bantu bano aba bulijjo aba wansi bali mu ba chairman bonna bonna okuviira ddala ku disitulikiti kujja ku masaza ne bajja ku magombolola ne ku byalo ddala wansi era beesibye nnyo wansi mu byalo tebanne bakudda mu nnyo mu bantu wabula wekinaayabikira awo mu maaso ng'okulonda kuli kumpi kutuuka awe batageti yaabwe weeri buli muntu abadde akubira NRM mu kampeyini yeekyuse mulundi gumu batandika okukubira NUP campaign nga bamaze okuteekawo enteekateeka nti ebintu bye bazze balagamba abantu nti no gavumenti mbi ebimu byeyolese nga poliisi balina enteekateeka ono njagala owulirewo nnyo balina enteekateeka ekozesa poliisi ensobi enteekateeka weeri nga bagenda kwambala t-shirt eza NRM kubanga bazirina era maazirala n'eza NUP bategese nti aba NRM nabo balina okwekalakaasa naye okwekalakaasa kwa NRM engeri gyekiri nti bo bali mu byalo njukira poliisi erwawo okujja ate bachairman be batera okukubira poliisi nti mujje oluwa kajagalano bategese aba NRM okwekalakaasa bayitemu oluvannyuma n'aba people power bekalakaase chairman akubire poliisi poliisi ejja ekozesa omukono ogw'ekyuma ku bantu abaera ebakwate babatwale kwa poliisi nebalukumamu akafaananyi ng'omuntu w'omukyalo bamukwatidde omuntu we ngati yeekalakasizza bituufu nti obaire ne kkubo bbi nti oba mwekalakasizza tetulina amazzi naye nga okwekalakaasa okwo okufasiritatingibwa NUP era babasuubizza okubajja mu makomera nti bajja kwekalakaasa babasibe naye bajja kubajjayo ebyo ne binna babikoze eki babibasuubiza era balina n'enteekateeka ez'okwambaza abantu t-shirt eza yero eza kyenvu eza NRM
bakole efujjo kuba nupu ninga atebo naba nupu dukira chipangidwa kuva kuba na abakulu oluva nyuma lwebe genebenna abantu nga bafunye obusungu mu byalongeyo oluva nyuma batandika kubanga bali direct tino mulonde nupu era bagambe nti bwoba tasobola kulonda nupu tolondira ddala olw'ensonga abali ku ntikko ne bajja kuba bamaze okufuna chairman w'ekitundu mamobilizer owa nupu n'owa NRM nga bonna bonna bassa kyekimu era balina n'enteekateeka ez'okubuzaawo legesita bakole vulugu owaabwe mu kusaawa ey'okulonda kubanga tebajja kubawo ejenti wa NRM bajja kuba baabagula dda era esira lyonna lyonna balitadde mu kugula ba agent siba cadres aba campaigners aba mobilizers aba NRM mu busirise esawa zino kye baliko balina enteekateeka ey'okutambuza sinemas mu byalo nga balaga ebibi NRM byezzeekola ng'okutulugunya abantu n'abantu abazze bafa nga bantu bakuŋŋaana ne balaba ttivi balaba ku lutimbe nga balaba ebibi NRM byekola ng'obutambi obwo bwe batambuza bokka mu byalo era ebyo bijja kubeerawo nga batumaze okussa ekimu bonna bonna nti kati tekyali kugamba nti ne tuli bambabulazi ba NRM tusiza kimu tukyuse tukubire nupu naye ng'ekyo kijja kusigala nga kiri munda nga si kya mu lwatu kulumba omu ku omu netiwaka bwetyo bwetambula jjukira abantu b'ebyalo batya entalo babamatiza lwatu nti tekyali lutalo lusobola kubeerawo ebyo byaggwawo era ne babagamba nti balina backup temweraliikirira nti kubanga abantu mwekyalo azaalonda NRM okusingira ddala lwantalo nti NRM yatujja mu byentalo tulina emirembe ekyo bakibamatiza bulungi nnyo nti tekyali lutalo luyinza kyasobola kuddawo ensi tezikyalwana mumukole kimu mulonde nupu bw'owulira nga tosobola kulonda nupu tolonda kitegeeza n'okujja tajja kujja bakole vulugu kati ya NRM ng'emanyi teyinayo bali representatives kumbe babasensera dda munda babaliira munda ebintu bingi naye njagala nkuweeko 50% nja kukomawo ne bwino omulala yenna yenna mumaleyo enteekateeka zaabwe paka ku kulonda balina amateeka agabafuga bano abawaggulu jjukira nagambe balina ziranka bali mu ranks nti abantu abatuukirira Bobi Wine tebawera mukaaga bali basatu ku bataano kati n'obaawo abatuukirira ate abo ate n'obaawo bano abajja ne bagenda mu byalo okulaba ba LCs abo n'obaawo ne bambega babagenderako ate balabe ddala kye bakola kyekyo netiwaka y'amaanyi nnyo netiwaka y'amaanyi nnyo era bali intelligent nnyo nga woolabira ddala amagye nti balina n'amateeka agabafuga tebakkirizibwa kubeera na smartphone kwogerera ku smartphone nga connection zaabwe communication zaabwe teziri ku smartphone ziri ku busimu buno bw'amapeesa eryo tteeka balina etteeka eddala tokkirizibwa kwogera dakiika zisukka nnya kubanga bwoyogera dakiika ezisukka ennya ku ttaano bano abatwakinga amasimu gavumenti bakutwakinga ne bibuuzo naayogera ku ki waakiri omuntu oba olina bingi nnyo by'omugamba yogera eddakiika ssatu ogikutuleko oddemu okube bw'oba olina akawunti ya Facebook tokkirizibwa kuteekako bifaananyi byo era bagamba kyusa amannya bali intelligent nnyo meetingi naggambye ziri mu banene bokka bokka bali abawaggulu era meetingi zituula mu bifo eby'enjawulo zituula ewa Bobi Wine zituula mu hotels zituula mu mmotoka kubanga abantu si bangi basobola okubeera mmotoka ne banyumya ebyabo
tebeemanyi tebakolangako olukuŋŋaana lwa wamu nti be bano abakessi baffe tebeemanyi bali abo ku ntiko baba bakuba amasimu nga bagakubira bano be batuma bakyusakyusa amasimu tebakozesa ssimu emu nti yino yakuba era alina koodi gy'akugamba n'omanya nti no koodi yaabwe ze bakozesa oli n'amanya nti yoono akubye tebakkiriza ssimu kuvaako tasobola kumala nnaku ssatu nga takkubiddeeko nga tebeekubidde masimu wewaawo bagakyusakyusa n'akozesa eno n'akozesa eri era abantu abo babakolera baba fasiritatinga bulungi nnyo financially basanyufu ssente bazibaweera ddala ngenda kukomawo ne ssente gye bazijja engeri ssente engeri gye obuyambi gye buyingiramu mu ggwanga muno kubanga tebuyingiramu na cash nja kukomawo nkulaga enteekateeka zaabwe mu ssaawa ey'okulonda era nja kukomawo nkulaga enteekateeka zaabwe nga kulonda kuwedde nga balangiridde Museveni byonna nzijja nabyo mu vidiyo yange eddako so njagala osharinga evidiyo eno etuuke ku bekikwatako abali mu NRM bategeere information eno information eno ndudde nayo naye nga saagala kufulumya kiseeka kasa nensobola ogifuna mu source ez'enjawulo nga bonna baŋŋamba ekintu kimu nagamba etageti yaabwe eri mu byalo Kampala tebaliyemu nnyo kubanga bakimanyi mu Kampala mwebali balina enteekateeka ez'okubba obululu kubanga bwe banaaba ne ba agenti singa bonna baabwe kitegeeza bajja kuba basigaza bano abalondesa bokka ate era ssente bazirina ezijja okukola ekyo kubuzaawo ligesita kubanga bagambye bwebagwa tosobola kulonda nuupu tolonda ninda kukomaawo nyinga sharinga vidiyo eno sikyogerangako nti sharinga vidiyo eno njagala ogisharingi nabe batuukeko bakitegeere nti netwabategedde nkomawo ne information endala ku YouTube kwendi Bukenya Media ne ku Facebook ndi ku Bukenya Media. Mwakomi wano lwaleero.